Lekayo. Ntuddeyo. Yiyi ng'oyangu. Ah, ah, olowooza tugenze? Emmotoka yafudde. Bino biki? Emmotoka manda. Ago manda ensawo zaayabise yabise awo mmotoka ne ŋŋamba katugalondemu ngaleeti. Manyi saagala kwonoona manda. Emmotoka y'omusajja entabuti. Naye nze emmotoka y'oyo omusajja. Mmotoka ya Tomu bannaaye. Mmotoka ya Tomu efa. Nze mpulira sikyagiwulira. Kyokka naluli bwe yakubye essimu nadde njagala ngikwate nkimwegambire n'ogaana. Enjala ennuma. Tubadde awo ku mmotoka oli akanika naye tattereeza bintu. Ne ŋŋenda awo noonye ku bumuwogo teri, kacaayi teri. Ne ŋŋamba owaaye kanzikirireko ewaka. Ani yagamba nti gwe ekintu okyagalya bwe kibeerayo essaawa mmeka ezo z'obadde onoonyezaamu kyayi? Bampe ku kamere. Biba byaweddewo dda naawe. Bampe ku kamere. Abantu bawali ku galagi tebakutera. Ate gwe olowooza weeyagalira ekyokulya obujja kifuna mu biba byaweddewo dda. Yanguwako. Ku mmotoka tulinako n'ebintu by'abantu. Twagala tubitwale ng'obudde bukyali. Toleese manda leero? Eh? Toleese manda? Amanda ngaleese naye gali ku mmotoka. Tola ndeeseeko obwo obutonotono. Ensawo zaayulise. Ngenda kugamba Tom agaleete naye engeri gye mbadde mu bwangu. Ne ŋŋamba buno obuyuliseyulise bukangire kansooke mbuleete. Fred. Enviiri ezo zirabika za kusalako. Ngenda kuwa maama wo ssente azikusaleko. Tolaba? Enviiri tayagala kwambala. Toyagala kwambala kiki? Engoye zankola ki oyo omwana? Buuza naawe bw'otyo bwe wali. Ky'ogamba? Tayagala kwambala. Alo? Ogamba ki? Sooka oleke malirize okulya wano. Akamere babadde bakalese. Lwaki bazitaddemu? Ii, bwe baba bazitaddemu kanzigye. Wangi? Kanzigye kamalirize. Ha, ate emmere ey'omukyala nnyinza ogireka mangu mangu. Aya agijjudde. Kamalirize lumu nzigye. Eh? Nga tolya. Nya. Gano manda. Nkimanyi. Si gotuleetera. Ate amanda bagalya. Ate oba gotuleetera. Ffe ge tulya. Wali oleseko ku mmere? Wali okeddeko ku makya n'oleka ssente z'akameza ag'abasajja banno bwe bakola? Oleeta manda ne tupaakinga eyo ensawo n'ensawo. Banno baleeta amatooke ne baleeta ennyama ne baleeta ennyaanya ne baleeta obutungulu, ggwe oleeta manda. Ffe ge tulya twabimanyiira naawe galyeko gawule. Naye kati ndowooza ekibulayo kumpa butwa. Ky'oleeta kye tukuwa nabo oba obuleese nga tubukuwa.